Abantu abawerera ddala 200 be batudde ku ttaka lino eriweza obwagagavu bwa mayiro 4 Embaale mu ggombolola y'e Butuntumula mu disitulikiti y'e Luweero. Sabiiti ewedde ekitongole kyebibira ki National Forest Authority kyawa abantu bano emyezi ebiri gyokka okwamuka ettaka lino okusimbibweko emiti. Land which is gazetted and there is a gazettement which shows the coordinates of that land, one cannot create a title within that reserve. Waliwo weeraliikirivu naddala mu batuuze abamaze ku ttaka lino emyaka egisoba mu 7 abasobeddwe kane mu kibira kubanga tebamanyi waakudda. Sizza bubinyo, nze nkadiidde kuno n'abaana bange ate bazadde baana bannaabwe, naye kimpisizza bubi. Nze nsuubira pulezidenti ajja kutuyamba kubanga ffenna tuli bannayuganda era tetulina waakulaga. Bwe batyo beekozeemu omulimu ne balonda olukiiko lw'abantu 9 nga bano be bagenda okwogerezeganya n'ekitongole kya NFA okulaba nga kiddiriza mu kusalawo kwakyo. Okusinziira ku ssentebe w'olukiiko olulondeddwa Salim Zimula, ekimu ku bitunuuliddwa kwe kulaba ng'empenda ku ttaka eryogerwako ziddamu okwerurwa okukakasa nga ddala ettaka lino lya kibira. Tusazeewo tewali kiyina kugenda mu maaso okujja ku ttaka lizeemu okupuntibwa. Ekirala tusazeewo nti abatuuze si beetegefu kusenguka kuva ku ttaka lino kuba bakoleddeko ebbanga gwanvu. Abakulembeze mu kitundu kino bagamba singa abantu bano banaagenda mu maaso n'okusengulwa waakiri baliirirwe olw'ebintu bye bagenda okufiirwa. Gavumenti yevunaanyizibwa ku batuuze baayo oba ku bantu baayo ate nga n'ebitongole byonna ebikaanira ettaka eryo, era gavumenti yeyina obuyinza okumanya omutuufu y'ani n'abantu ababa bavaawo bayina kudda luddawa. Carlton Scovia, Nakamya, NTV.